mu kibuga Tokyo ekya Japan omuzannyo omu ku bagenda okukyikirira Uganda mu mpaka zino Abulidde mu ggwanga lya Japan ng'empaka tezinnatandika. Ono ye Julius Ssekitoleko ow'emyaka 20 ng'abadde agenda kuvuganya mu kusitula obuzito oba guyite weightlifting. Kigambibwa ono yasembyeyo okulabwako ku ssaawa 6 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero era poliisi ya Japan etandise okumuyigga okumukomyawo e Uganda. Ssekitoleko y'omu ku bazannyi abataano abasooka okugenda mu ggwanga lino mu mwezi gw'omukaaga okwongera okutendekebwa ssaako n'okumanyira embeera nga beetegekera empaka zino. Ono yagenda n'abazannyi b'ebikonde 3 okuli Shadil Musa Bwoji, David Semuju ne Catherine Nanziri ssaako ne Atuhaire Ambala ono nga muwuzi. Ssekitoleko si ye munnabyamizannyi asoose okubuulira ebweru w'eggwanga ng'agenze okwetaba mu mpaka eziri ku ddaala ly'ensi yonna ng'abalala kuliko Irene Kasubo, Khalid Batuusa, Regan Simbwa, Harima Nambozo bano nga babula mu mwaka gwa 2018 mu mpaka za Commonwealth Games ezali mu kibuga Gold Coast ekya Australia. Ate abalala kuliko David Haiti, Muzamiru Kakande ne Godfrey Kaketo abali abazannyi b'ebikonde bano nga babulira mu ggwanga lya Bugirimaani bwe baali bagenze okwetaba mu mpaka eza World Boxing Championship. Uganda mu mpaka za Olympics ez'omwaka guno egenda kukiikirirwa bannabyamizannyi 24 okuva mizannyo okuli emisinde, okuwuga n'ebikonde. Budde buno obwegati bwegatambudde munaffe enkwebaza okulaba terefayine yaffe tulina Ageesigika ku ssaawa 4 nago togasubwa. Naye nkutegeeza nti Obuganda buli mukwetegekera okujaguza amatikkira ganyine mu Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi ogwa 28 gagenda kujaguzibwa ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno ogw'omusanvu. Gagenda kubeera buterevu wano ku terefayina eyaffe kubanga eri mu lubiri enkoni mu Buddu gye gagenda okujaguzibwa. Tegenda kukkirizayo bantu olwa embeera gye tulimu eno ey'omuggalo egaana abantu okukunga.